Okwenyamira kuno bwana mukulu w'ekigo ky'e Katimba mu ggombolola y'e Mawogola mu disitulikiti ey'e Reverend Father Michael Senfuma akoledde mu kusaba kw'okwebaza Katonda ku ssomero lya London College of St. Lawrence Ensanje olw'okubasobozesa okuyita obulungi ebigezo bya siniya ebyokuna by'omwaka oguwedde. Agambye nti abayivu bangi bamala okumaliriza emisomo gyabwe baddukira mu bibuga amagezi ge baba bafunye ne bagakozesa okukulaakulanya ebitundu ebirala olwo ebyalo gye bazaalwa ne bisigalira emabega. Kirina okuva mu mutima gwabwe n'obulamu bwabwe okukyesibako nga nti nze kye naasoma kigenda kukyusa era tulina okukibagamba lunye. Katonda engeri ensonga yokka lwaki yakibawa lwaki abawadde omukisa okusoma kubanga alina bye baagala batereze mu nsi muno. Obwavu, obutamanya, obulwadde bonna balina ebisumuluzo kaakati okubikyusa. Era avumiridde abazadde abayingiza sitaani mu baana baabwe nga balowooza nti yasobola okubasobozesayoko okuyita obulungi n'akubiriza abayizi okwewala ebikolwa bya sitaani. Abaana bafiirwa kubanga abazadde baabwe balowooza nti okwesiga ebitaliimu okwesiga sitaani kwe kunaabayamba. Ekituufu kiri nti sitaani ajja kubabuzaabuza ababonyeebonye abalemese n'okusoma. Yakulira amasomero ga St. Lawrence Professor Lawrence Mukiibe agambye nti bayisa bulungi abayizi mu bigezo by'omwaka oguwedde n'alaga okusoomoozebwa amasomero g'obwannannyini kwe galina omuli emisolo egibayunikibwa bw'atyo n'asaba gavumenti okubakenderezaako. Gavumenti bwe tuteereddewo nti tulina ate okuwa emisolo kati nga ffe abatuuze b'omu ggwanga abawulize situjja kugaana situjja kwekalakaasa naye tusobola okwogera ne gavumenti tubagaba naye mu kisabe kino nakyo naye biyinza okugenda obubi. Abayizi abasinga bannaabwe okukola obulungi abawerera ddala 10 baweereddwa basale ya myaka 2 ng'akabonero akabasiimaamu. Ampadde scholarship era ngenda ssomera bwerere kumala emyaka 2. Joseph Kinobe yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.